mugidewa. Ja mugidewa ya Rabbi. Olunako olwalero tuina ebyokwogerako bingi so kale munzikirize speedi yonna kwentambulira yeyo yeyo. Kale mwenawe mujukira ekivuru ekyali emabega kawo gwali mwaka gwa 2018 ekyali ekyomukulu His Excellency Bobi Wine. Bobi Wine yali aina okuperforminga ku kivuru ekyali enambole oboli awo ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogw'okitobba. Ebivuru bino wemba seera bidde bulungi babisazaamu era naawe kyemmanyi okimanyi bw'atyo nno oluvannyuma yamala n'atwala ebivuru bye bino ebusaabala. Waliwo yakuba posta ne banners ezikwatagana ku kivuru kino ng'era eyali emabega w'okuba posta zino eno ne zi banners ye yali omukubi w'ebifaananyi bino byennyini era posta ze mutero laba omukulu gwe bayita Everboss owe Makindye. Yeah. Everboss yantegezezza nti abategeka ekivuru kino okwali omukulu gwe bayita Emma Promotions n'omukulu Yasini. Olwamala okuba posta zino ne banners zine bazitimba bali batensezza nti oboolyawo bagenda mmusasula oluvannyuma lwa show za Bobi Wine zino okuggwa. Weewaawo nga show zaatuuka ne zisazibwamu era okukkakkana nga bamutudde nga shazitutte busabala. Era wano Everboss agamba tebaamusasula ssente za kuba posta ne banners ezo. Era wano nasobodde okwogerako naye n'ategeeza nti show zino ebbiri show eza nazonna ne banners abanja ssente zitaka wansi wa miliyoni 24. Badda onenda ku Facebook ugoga ono gayo ono wa promotion Emma yakuyaya miliyoni 24. Everboss agamba nti Emma bagenda ewa president bwatyo no government nebaliwa esente zitaka wansi wa miliyoni 7 wabulaba n'ababiri ne Yasini bakola olukujjukujju ne bagamba nti Yasini yesi ategese ebivulu ebivulu bya Nambole era bwatyo Yasini neyetwekako kuba nti ategese ebivulu bya Nambole ate Emma ye n'abanga ategese byeri mu Fort Potro. Era wano Emma bamukwasa obwe miliyoni ezitaka wansi wa 4 ate Yasini nawe wa 3. Uliriza bamukwasa miliyoni 4 owa Emma Promotions bamuwa miliyoni 4 kati ya Yasini gwendo birako nyine bamuwa miliyoni 5 ati nga banka me bagenda ni bande sente bagenda kujja bazimite bampeza ngeze manja wakitegera kati sente lwaza kwasa wewa Everboss agamba nti we bategeera nti miliyoni 7 zijja bana babiri bayawula mu kampuni yaabwe wadde weewaawo bali bakolera wamu omu n'agamba nti ye Emma Promotions ate omulala ye Yasini Promotions ne basobola okwawula mu miliyoni 7 olw'okuba nti singa miliyoni 7 zino zaali zize nga zigenda wa Emma bandimubuuziza nti miliyoni 7 olwo lutegeka ekivulu walugyewa era bwe batyo we babuzaabuza gavumenti okukakkana nge bawadde miliyoni omu 3 omulala 4 yogame nti watuse wa Emma okumubanga ah leo mulimo okulima abantu ababiri okubeera okuba omuzibu era walaa babbi abasajja kozea wanya babbi babbi nyonga w'okiwulira kati we bategeera nti akasajja
agenda kujia milioni inga lusambu na agenda kena kwa kaunti ya muntu omu katika nilega ema nilega vila bagezi nyo nilega zama katika ulemu kampuni kampuni zinele diri oromu mamutereke no no mamutereke ni ndali zizi nilega kampuni ye muntu ok wali mu under one company katubama nyati sende zija ema nevaza ula wama nyati ya kasende kajia nevaza ula kwa kampuni nilega kwa kaunti ya muntu omu wawiza mbubuza ilivu ugo kapte wa mujawa yes wa mujawa sote nyingi eh nilada ba ulemu kama alena ni bobili nani ne no no ne alena ni bobili ne kama ndali asia ye ema bosi agama anti listi ja listi ja ina eraganti ema po ema promotion igwa banja wadewe wao wagende wa ema amsindika wa yasini e yasini na ina amsindike wa ema akati chovola wa listi wange liko ema obundo obule we bujja akatinga ebivu baya wa ndo de kaunye ebivu leje ke itali yo ema nina raganti atege sivivu mweka sese fort koto rudda wa akatondo yasini mwe atege sendambole yatege sebusaba ala Ono yesavu kijawa.